Weewaawo kakati omukyalo ono yeddira mbogo era ng'omukyalo ono muzzukulu wa Kayiraga Jjuuko era ng'ab'embogo banyolo ddala. Ab'embogo batudde mu kitundu eky'omuganda ogwawamu mu Bwakabaka bwa Buganda naye nga jjajjaabwe ku mulembe omuwawa ogwa Ssekabaka Kintu nga mulembe omuwawa tugukuba amabega be bamu ku bajjajjaffe abajja ng'anoonya wagazi anoonya ow'okulisiza ente era nga baali balunzi ddala era nga baali bacwezi abajja nga banoonya ettaka banoonya wagazi nga batambudde n'amagana. Okitegedde? Kale no jjajja w'ab'embogo ono yava Bunyolo, kyokka si buno obunyolo kitala nga bw'olya nti eri ebunyolo gye baazuula amafuta, nedda, wabula mu mawanga g'abacwezi agasinga obungi gaagattibwa wamu ne bayitibwa Abanyolo. Era mu mawanga g'abacwezi abasinga obungi wandibadde ogamba nti mulimu Bamasayi, Abanyolo, Abanyarwanda, Abarundi, Abatanzania, amawanga gonna oba Basudani oba Balugwala agaava ebweru wa Buganda. Bw'oba osamira lubaale bakugamba nti lubaale w'Omunyolo. Okitegedde? Kale nno jjajja wa bano omutuufu ava ku nkingizi za Rwanda era nga mu kiseera kino nga bali mu Muganda ogwawamu, omuganda ogukola Obwakabaka bwa Buganda era ng'ekyambalo ekikulu lubugo. N'olwekyo jjajja wa bano omusoosa lubugo. Oluvannyuma olubugo olwo ne lukola okuzza obujja ensonga n'atuuka ku nneeyisa yennyini ey'abajjajjaabe. Omukyalo ono wa Mbogo olugoye lwabwe olutuufu balina okwambala ekikooyi oba omusanana era ng'eddagala lyabwe ekkulu balina okunaaba entungo n'obulo n'omuwemba n'amata. Kyokka mu kiseera kino ebyo si bye birina okukulembera, bw'obikulembeza oba obuukidde. Omukyalo ono w'Embogo bw'aba n'asamirira lubaale alina okutandika okubukutira mu kitundu eky'ebulyambwa, kye kitundu eky'Obuganda kuba kati Muganda. Okitegedde? Era ng'atambulira mu bitundu bya mirundi ebiri, ekitundu eky'Obuganda n'Obunyolo. Olw'okuba nga kati Muganda bw'omusoosa ebintu by'abacwezi lubaale atuuka n'amukaluubiriza kubanga abako emizimu gy'abodde. Ebbanga ly'amaze mu kika era ng'ebika bimanyikiddwa bulungi nti bitudde mu muganda ogwawamu ogw'Obwakabaka obwa Buganda. Emizimu gyonna bajjajja babaze baziikibwa ebijja eby'enjawulo bye balina oba okulanya nti tuva mu kasolya bwe kati omukulu w'essiga y'ono, jjajjaffe egindi, Ebutambala, Essingo, Luddawa, bonna abaze baziikibwa mu mbugo era olwaleero bw'omusoosa olugoye oba obuukidde. Alina okusooka okutambula mu kitundu eky'Obuganda ne waba ng'abikka Kabaka alina musoosa mbugo. Oluvannyuma n'akola olutabaalo olwokubiri n'amubikka engoye. Awo n'alyoka afuna olunyiriri lwa jjajjaawe oli yennyini eyasooka. Omukyalo ono alyambala embugo, alikozesa ebibbo eby'enjulu, kyokka omutendera ogwo gujja kutuuka guwummule. Adde mu kitundutundu eky'engoye, bikooye, misanana, byanzi, ndiiro, ntungo, bulo, mpande, muzigo, mata, lugali. Ye lwaki mubuulira ebintu byangu ono mukazi? Omanyi naye ayagala nnyo olugambo. Kaakati kamukomye awo kanzire ku mulamwa gwe yabuuzizza. Abuuzizza nti muzizo ki oguli ku munnyo? Omunnyo guno guteekebwa mu nva. Ayagala kumanya omunnyo gwo aguwulirako emizizo. Okitegedde? Omunnyo gwo gwatandika ddi era lwaki guyina emizizo? Omunnyo ogwo guyina bukulu ki mu Buganda wano? Kakati nnyabo nja kukwanukula bwe nti omunnyo tegwaliwo. Omunnyo guno ogw'empeke, omunnyo guno ogw'amayinja, omunnyo guzuuliddwa jjo. Okitegedde? Era wano mu Uganda tulina omunnyo ogwo we gusimibwa. Abamu bagujja ku oba Lake Kyoga. Ndowooza Lake Kyoga, ndowooza nnyanja. Eyo gulabika ndowooza gye guva oba waliwo n'akayanja akalala oba Lake Albert. Ebyomunnyo owulira biwulire nti guva eyo ne gupaakingibwa ne guleetebwa ne gutundibwa mu maduuka. Omunnyo ogwo gwa luvannyuma. Omunnyo ogwo omuzizo gwagwo omukulu. Omunnyo ogwo ekiro teguyitibwa munnyo, ekiro guyitibwa vvu. Kyava ku ki? Omunnyo ogwo tegwaliwo.
olubereberye bajjajjaffe nga batandika okuyiiya ebintu bayiiya omuliro bayiiya engoye besiba nga amaliba besiba waliwo omulembe gw'amakoola ogw'amaliba okitegedde ebintu ebyenjawulo kale bajjajjaffe banoonyanga nnyo obulamu babaddewo batya mu nsi bayiiyanga nnyo bawoomeddwa batya ebintu era ebintu ebisinga bajjajjaffe byabatta omwali ebisolo omwali okulyaguzibwa ebintu ebyenjawulo naye nga banoonya bulamu bwe basanganga obutiko babulyanga abamu ne batasobola kwawula nti kino ekika kitta oba kiri kiramu wawule bafumbanga kano ne kabawoomera n'alowooza nti ne kali akati ka kabbulu nakajja kafumba bagendanga okulaba asoose okulya ng'atondoka agwa wali obutiko ne bagenda nga babwawulamu era kwe kwava n'ebika oluvannyuma lw'okkuba omulembe omuwawa emabega okugamba nti tulidde obutiko ne bututta okuva olwale tubweddira okitegedde balondoola ensolo ez'enjawulo ne balondoola ensolo esobola okubeera okumpi n'omuntu n'ensolo etasobola kubeera kumpi na muntu okitegedde ebintu ebyenjawulo kakati mu kitundutundu ekyo mu kulondoola ensolo ezaali zirina okubeera okumpi n'omuntu balondoola ente embuzi biki ebintu ebyenjawulo mu bisolo ebimu bayigganga biyigge omuntu kye yateekanga ewaka ne kimukkiririzaamu olwaleero bwe bulunzi bwe mulaba kaakati obumyu bwonna engabi enjobe empeewo byonna baabigezaako byesembereza awaka mwabangamu ebyalemanga empeewo yagaana okumanyira obulamu bw'omuntu era nga temwesiga n'enjobe bwetyo teyeesiga muntu akamyu k'omu nsiko tekasobola kwesiga muntu okitegedde ebintu ebyenjawulo tebyesiga muntu byabanga bibambaavu era nga bitya omuntu enkima ebisolo byonna bajjajjaffe bagezaako byesembereza naye tebyabeesiga ebitaabeesiga nga ne bw'okirundira omwaka mulamba kimala ne kidduka bw'oleeta akamyu k'omu nsiko n'okateekawo omwaka mulamba kamala ne kadduka bw'oleeta enkofu n'ogiteekawo omwaka mulamba emala n'edduka olw'ensonga nti ettale lyagaananga okugiggwamu kakati mu mbeera eyo babangako ebisolo bye bateekawo ogamba ng'ente n'agisibawo n'emanyiira n'enkya n'agisangawo bwe yagitanga era n'eraga nti ebeerawo ewaka embuzi bwe bityo okutuuka olwaleero ensolo esinga obungi zabanga n'obukambwe bungi gamba ng'empologoma ebibe engo ebintu ebyenjawulo waliwo ebisolo ebyabalemerera nga kyo bw'oyagala okyesembereza kikulya buli kakati embeera eyo bwetyo awo we yava kakati n'ebintu bino eby'omunnyo omunnyo bajjajjaffe baalina omunnyo ogwaliwo gwe baayiiya bo nga bo bajjajjaffe wakati mu kubeera nga banoonya okubeerawo n'okutambuza obulamu wakati nga teri ayamba abazungu tebannajja babanga beetengeredde basobola okukolanga omuliro mu mayinja ag'enjawulo basobola okuweesa mu mayinja ag'enjawulo mu Uganda wano oba mu Buganda oba mu nsi yaffe ey'Abafirika twabangamu n'amayinja ag'omuwendo waliwo amayinja ge tuyita amasengere gasaanusibwangamu ekirungo ekiyitibwa ekya aluminium ne sitiiru basobolanga okukolangamu enkumbi okusobola okulima era ng'enkumbi eyo yawangibwanga mu kiti bagikolanga nga nsongovu tekiniiki oba tekinologiya waabwe yabanga akyali wansi era bamanyi enkumbi eŋŋanda eno waggulu nsongovu omuti gwe baawumulangamu ekituli eno waggulu ne bagisibako n'asobola okulima basobola okuweesa mu mayinja ago nga basaanuusamu ekirungo ekiyitibwa sitiiru ne aluminium era wakati mu mbeera zonna oba oli anaatema muti oba kati oba kufumba mmere oba kukola ki baayiya embazzi era embazzi eyo yawangibwanga mu kiti kubanga eno waggulu nsongovu eno waggulu ne bagisibako nesobola okubeera nti esobola okutema oluku oba okulwasa era embazzi eyo bwe yalemanga okuwanga mu kiti yakozesebwanga ng'embaali yafunanga ekikomerera embazzi eyo n'agitunuza mu muti ono n'akuba waggulu embazzi eyo n'eyasaamu ekiti bajjajjaffe tekinologiya bwe baali nga bongera okwegiwaza obwongo baali basigalidde okukola enkumbi ng'erimu ekituli ekigendamu omuyini gw'enkumbi omuzungu we yajjira omuzungu bw'ajja olw'okuba nti okuweesa kwalinga kubatawanyanga ne tekinologiya mutono tebaasoma nga bagenda bakulaakulana mpola mpola omuzungu bw'ajja n'aleeta ebyokkaserengeto enkumbi yagireetanga ng'ewedde bulungi okukola ate ng'egulibwa layisi okitegedde
omuzungu n'aleeta ebintu ebyenjawulo nga bigula layisi nga bw'abireeta n'abikuwa omuwa ekibanja n'asenga awo era ge mataka ge mulaba bajjajjaffe kwe baava okugagaba. Okitegedde amataka ge ag'enjawulo abazungu baatuukiriranga mukulu eyabanga afuga ettwala eryo gamba nga bakabaka bwe bamuwanga ebimusanyusa n'asanyuka nnyo ne bamugamba nti okuva olwo tuli baganda bo, ate muganda wo omuwa kibanja oba omuwa ttaka ly'ettaka eddene obwaguuga lye mulaba okutudde bannaffe abaava e Bulaaya bamuva Bulaaya. Ebyo ebisinga obungi tebyatugibwangako ku kifuba, byatugibwangako mu kweyagalira. Era olwaleero ne bwe tubalwanyisa tetuyinza basobola n'omusango mu butalabika mu mpewo gutusinga, kubanga baali bajjajjaffe abaabiwayo mu kyeyagalire. Bali bajja basooba, bajja n'amagezi mangi nnyo ne batukwatako omuzimu ne bafuuka baganda baffe. Oli bw'afuuka muganda wo ekiddako kumuwa butuuze. Baleeta ebirungi ebimasamasa nga zaabu nga babituweera bwereere nga tebiriiko nti mpa kino nkuwe kino. Oli bw'omuwa n'omusanyusa ekivaamu akuwa kibanja gye baakoma otuwa ebirungi n'okufuuka abatubuulirira n'okufuuka abatusomesa n'okufuuka nti ffe tukyali basiru, bo baleese okutujja kwemu okutuzza ku bbiri. Bakabaka ababangako ebiseera ebyo baawangayo mataka. Olw'okuba ensi yali nnene nga n'abantu batono, bakabaka baalowoozanga nti ensi oluusi tejja kkula. Okitegedde? So bali baabalanga nti gye bujja bwe tusimba wano amakanda gye bujja tuli babagagga. Era amataka ago baatuulanga enkiiko eziraga nti bano bannansi be tusanze muno, singa tusala amagezi ne bwe tuti ziri ba banka zaffe, ziri ba ssente ezitaliggwaawo. Omuntu ze ssente, obungi bw'omuntu ze ssente, baabakolako omukwano, baabasenza ebirowoozo. Okitegedde? Era okuva olwo n'okutuusa kati olwaleero omuddugavu wa wano akolerera muzungu, kabeere mu nsinza oba mu kukkiriza oba mu ddiini oba mu mbeera zonna, n'erinnya lyennyini eryakutuumibwa olwaleero omuddugavu wa wano olisasulira. Okitegedde? So nga wayina erinnya lyo ne bakwongerako erinnya eddala kye tuyita okubatiza oba okusoma eddiini. Erinnya lyennyini nayo yali part of musolo, era erinnya eryo olisasulira. Okutuuma erinnya eritali liryo, okutuuma erinnya erireeteddwa obuleetebwa, buli linnya lyabalibwa nga lijja kusigala nga likola ssente okutuuka emirembe n'ennaku. Twalina ensinza eyaffe, twalina ebyokuyiiya ebyenjawulo. Bajjajjaffe bennyini ensinza baagivaako ne baaniriza eyali azze gwe baayita muganda we. Era abaffe abaasigala bakkiririza mu nsinza yaabwe ey'obuwangwa n'ennono baatandika okutyanga, kubanga omuzungu yali azze n'amaanyi mangi ng'era azze n'emmundu. Okitegedde? Yajja n'obufuzi nga bwekwese munda muli, kubanga emmundu yajja nayo. Era oluvannyuma lwa bajjajjaffe abaali basigadde ku mulamwa okutya ennyo, baakwata ensinza yaabwe ey'obuwangwa n'ennono ne bagizza mu lusuku, ne bagizza emmanju ne bagikweka. Bwe bamala ogikweka bali baga nti ensinza eyo mbi, ffe gye tuleese y'entuufu. Bajjajjaffe bennyini abo abaasooka ku mulembe ogwo ne bawagira omuzungu kye yali aleese. Bwe bakiwagira ne batandika okulwanyisa muddugavu munnaabwe. Bwe balwanyisa muddugavu munnaabwe, abamu abaasigala nga bamputtu, be twayitanga ab'emputtu, baasigala bakukuta n'ensinza yaabwe ey'obuwangwa n'ennono era ne bafuuka ba lubatu. Bano abaasala eddiiro olw'okwagala ebyamangu n'ebyensi n'ebirungi eby'obugagga, be baaleetangamu ebintu ebirungi, baafuuka bangi era ne bakolera ddala entalo ku bannaabwe ne gye buli eno. Era olwaleero abantu abasinga obungi balwanyisa obuwangwa n'ennono, era obuwangwa n'ennono tebulina ddoboozi. Era watudde mu buwangwa n'ennono ne bwatuukibwako ekizibu nga kitono nnyo, olwaleero banne be bamulwanyisa bannansi abazaalibwa mu nsi ye, kubanga baakikwata bukusu nti obuwangwa n'ennono bwe mufumbekedde emyoyo gya sitaani.
Okitegedde kale no ekigambo munnyo ky'obuuzizzaako bajjajjaffe wakati mu kuyiiya tekinologi babaddewo batya mu nsi bayokyanga essubi ery'eggugu. Essubi eryo limera mu lusaalu, essubi eryo lirukibwamu obulago, essubi eryo lirukibwamu ensawo ezikwatibwa abacwezi. Era ensawo eyo ekwatibwa abacwezi eyitibwa ensawo ey'eggugu. Essubi eryo erirukibwamu obulago eriva mu lusaalu baalyokyanga ne bakuŋŋaanyaamu evvu ne baliteeka mu nva ne linoga. Era essubi eryo likolera ddala omunnyo gwennyini, era empewo zo omunnyo gwazo omukulu guva mu ssubi eryo ery'eggugu. Olwaleero abantu mu kwagala ebyamangu nti omunnyo bwe gujja akaveera kagula layisi okwatamu olubatu ng'oteeka mu nva nga zinoga, tebaddamu kwekonga. So nga waasigalawo emyoyo gyo egimanyi omunnyo gwagyo. Era okuva olwo Lubaale yanyiiga nnyo naawe etteeka n'ekiragiro n'agamba nti emmere yaffe gye tubanga tubasabyenga temuteekangamu omunnyo gwammwe. Lubaale yanyiiga n'atandika okulwazanga abantu endwadde ez'enjawulo. Abamu baafa mu biseera ebyo oluvannyuma lw'abantu okuleka omunnyo gwe. Abantu batandika okukusanga omunnyo gwo nga gutuuka mu bantu, omunnyo ogw'empeke ogw'amayinja, era nga bagulya nga bamaze okukola empaka. Oluvannyuma lw'okuba nti Lubaale ayita kiro, atambula kiro, emyoyo gisituka kiro, bajjajjaffe abaaliwo ab'empaka ne bagamba abaana n'abazzukulu nti omunnyo guno ekiro muguyitanga vvu okusobola okubuzaabuza abo abatagwagala nga gy'emyoyo. Okitegedde ebiseera ebisinga obungi Lubaale tayita misana, ebiseera ebisinga obungi empewo ziyita kiro. Obulwadde emisana obeerawo n'omulwadde nga yeeyagala nga munyumya bulungi era ng'alya, obulwadde butabuka kiro. Abantu abasinga bafa kiro, abantu abasinga bazaalibwa kiro, abantu abasinga beegatta kiro. Emisana lwabanga kiseera kya kuwummula mu butonde bw'omuntu. Butya bw'alina okutambula mu nsi, emisana tewaba kikolebwa, empewo tezitambula misana. Okitegedde wabula okulijja ku mutwe zisobola n'okujja okulagula zisobola, naye emirimu gy'obutalabika egisinga obungi giyita kiro. N'omusezi ayita kiro, n'omubbi ayita kiro, omuntu agugumuka kiro, omuntu awawamuka kiro, omuntu atyemuka kiro, omuntu yeekanga kiro. Okitegedde omuntu alumbibwa kiro, amalogo gakulumba kiro, omuntu emisana asibawo ng'ali bulungi, akeera ku makya ng'alumizibwa, omuntu akeera ku makya ng'alina ekintu ekimutudde mu kifuba, omuntu akeera ku makya ng'alina ebizibu ebyamulumbye ekiro, omuntu akeera ku makya ng'emisota yagirabye ekiro, ebirooto eby'entisa yabirabye ekiro. Emboneka zonna obudde bw'ekiro mwolabire emyoyo egya buli ngeri, era obudde bw'ekiro mwolabire omwoyo ogulina kye gukugamba. Olumbe lusituka kiro, abantu batera kukutuka kiro, weewaawo mulimu n'abakutuka emisana, naye abantu batera kutuka kiro. Abaana abasinga abawere batera kuzaalwa kiro, embuto zitera kuluma kiro ezizaala abaana. Omukazi alina olubuto lutuusa okuzaalibwa biki, olubuto obulumi bwonna butera kusituka kiro, era abantu basula batunula oluusi ng'olubuto lutuusizza okuzaalibwa. Era n'abeegatta kiro. Ekiro kye kirimu ebyama by'ensi, gwe mulembe omuzigi ogw'ekizikiza ogwatondebwako ensi. Katonda ng'atonda ensi olubereberye yagitonda omulembe gwali muzigi, temwali kitangaala, n'olwekyo ekiro kye kyasigalamu ebyama. Okitegedde bintu ebifaanaganako bwe bityo. Kakati olw'okubanga obutalabika butambula kiro, amaanyi gayita kiro, bwe baayogeranga omunnyo guno ogw'empeke ekiro, abaana baalwalanga, baafunanga endwadde ez'enjawulo, abamu baatondokanga ne bafa, kubanga omunnyo guno bajjajjaffe baagulya ne basaanyawo guli empewo kye zitayaniriza. Kakati olw'okubanga bajjajjaffe baakozesanga vvu, kati bwe wabanga ng'ogenze wa neyiba oba muliraanwa okumugaa nti nsabayo ku munnyo, wali oyinanga obutamuleetera bizibu, obutafuna bizibu, wali oyinanga kwatula vvu. Empewo zino obutawulira ne muliraanwa gy'ogenza okusaba omunnyo ogwo obutafuna buzibu, era baakugobanga ng'oyatudde nti munnyo, bakugamba ddayo zaayo olumbe lwo. Ekigambo obugambo munnyo ekiro lwabanga lumbe, kubanga bwe wakyogeranga ekiro ono gw'osabye omunnyo ogwo ng'alwala oba ng'afuna obuzibu oba ng'abaana batabuka awaka. Okitegedde? N'olwekyo olw'okuba ng'amaanyi gayita kiro, omunnyo baagwatulanga ekiro nti munnyo, baafunanga obuzibu kubanga guli gwayitibwanga vvu. Ate guno bwe gwajja bagutonzeeko n'erinnya ery'oluzungu nti soroti. Kakati
amanya ge bagutuuma munnyo mu luzungu soloti, so guli tegwakyukanga era guli tegulina linnya lya luzungu, guli gwayitibwanga vvu. Lubaale bw'amala okunyiiga yasibira abantu bano ekikookolo n'abagamba temuulyenga mmere erimu munnyo. Emmere erimu omunnyo tetugyagala, tugigobye. Lubaale n'anyiiga n'awera n'aleka ng'awadde etteeka n'ebiragiro ti emmere yaffe ne bw'olibanga obaaza ente, omunnyo gw'empeke ogw'amayinja guzira, aguteekangamu alitulaba. Era ne gye buli eno ebijjulo bya Lubaale tebikkirizibwamu munnyo, embeera z'ekizungu n'okkopperera kati abantu bateekamu omunnyo. Era kyovolanga abantu basamirira Lubaale emyaka mingi nga tatuuka olw'ensonga y'okuba nti abantu bo nga bo bennyini bakola amakyusa mu bintu eby'enjawulo bye bataatandikawo. Okitegedde ebijjulo bya Lubaale, kijjulo ky'abalongo, biki ebintu byonna nga Lubaale yabikusabye temugenda munnyo ne bw'olisala ente nga nnamba. Abantu beegesiwazizza, abantu bakola ebijjulo nga baanukulwa halfway. Ekijjulo ekyandibadde kikwanukulwa 90% oba 100%, abantu bafuna 15 ku buli kintu kye bakola. Buli muntu ekintu kyakola takifunamu ekyo kyalina kifunamu, olw'ensonga nti ne wassenkulu gy'ogenze akugamba nti ng'ani gw'oliisa emmere taliimu munnyo, so nga ekijjulo si kyammwe kyabalya mmere. Ewammwe buli lunaku olya emmere erimu omunnyo, olya enva ezirimu omunnyo, buli kimu kirimu omunnyo, naye olunaku olumu ne lukugaana okugumiikiriza. Olunaku olumu olwa Lubaale lw'ofumbye emmere ya lunaku lumu togenda girira wiiki n'ekulema okugumiikiriza. Okitegedde bassenkulu bonna bakyusizza ensonga, mu mbiri bakyusizza ensonga, embiri ez'enjawulo, embiri enkulu. Kati ebijjulo byonna obisanga emiwumbo gy'emmere bagifumbye nga bafumbye ebintu byabalya mmere. Empewo nga tezigenda kubiryako. Oli n'afumba ekijjulo n'akiteekamu ssente naye nga talina kyakifunyeemu, n'akugamba nfumbidde Lubaale ebijjulo, nkoze emikolo egy'enjawulo, Lubaale aganye okutereera. Olw'ensonga nti amateeka n'obukwakkulizo abasinga obungi baabivaako. Okitegedde omunnyo guno tegugenda mu mmere ya Lubaale. Ebyo mubeera mufumbye byakwesanyusa byammwe. Okitegedde era naffe embiri ze tutuddemu zennyini tufuna abantu ab'enjawulo abavudde mu bifo eby'enjawulo, n'agaana okufumba ekijjulo ekitaliimu munnyo, n'agaana n'omuvaako n'omubuulirira naye nga ye kyayagala n'omuvaako. Okitegedde oluusi oli n'omugamba nti kale mufumbe emmere nga teriimu munnyo, waakiri mmwe mweteeremu omunnyo ku lwaliiro lwammwe, naye ebintu bye mugenda okutwala mu bakulu temubissaamu munnyo. Bw'eba mmere gifumbe nga teriimu munnyo, waakiri mala okutoolako emmere y'omusambwa eyammwe gw'oba oyagala weetere ku ssowaani. Era abazzukulu ng'olaba bakaluubirirwa naawe mu kwagala kye baagala n'obaleka ne bakola ekyo kye baagala, kubanga abantu bonna beewunzise. Oli akugamba egindi bwe twagenda nga twassaamu omunnyo, egindi bwe twagenda nga twassaamu omunnyo, ogenda okulaba nga kyayagala. Ate ennaku zino abantu baagala kukola kibasanyusa, naye ng'ennono lwaki olunaku olumu tolugumiikiriza? Ennaku zonna zonna z'oli omunnyo, enva olyamu omunnyo, okola ki? Lwaki olunaku lwa Lubaale lwaki lukuluma nnyo? Lwaki lwo tolugumiikiriza just lunaku lumu? Okitegedde kiringanga omuntu bwe bamugamba nti oba genda weebake mu lusozi ennaku 4, oba ne bamugamba nti oba sula mu mbuga ennaku 2, omuntu n'akaluubirirwa nnyo. Ennaku zonna z'omaleeka, ennaku 2 eza Lubaale zikulema zitya? Kyova olaba nga Lubaale ennaku zino alwawo okutuuka. Lubaale ennaku zino abantu bamutegeera muwawa, abantu beetaaga kusomesebwa Lubaale kye ki. Lubaale bwakusabanga ennaku 9 ntono nnyo ku nnaku z'obulamu bwo, Lubaale zakkuumira ewaka. Ennaku nnyingi z'omala ng'osula mu nnyumba, bwe bagamba nti sula wabweru oba ku muti oba ku kyoto, kkiriza. Oba nnaku 4 n'okwagala, tobamu kwesika, va ku ntobo y'omutima gwo n'okwagala. Okitegedde weebakirire Lubaale, ennaku zakugambye oba ziri 2 oba nnaku 4. Olunaku olumu olwa Lubaale kye kikugaana okulya emmere oba enva ezitaliimu munnyo. Bwe mba mwagala omunnyo gwa Lubaale omukulu, mwokyenga essubi ly'eggugu, ate ekyo ekijjulo kijja kutuukanga. Essubi ly'eggugu ofune evvu lyalyo. Gwe munnyo gwa Lubaale, gwe munnyo gwa bajjajjaffe, gwe munnyo ogwayiyizibwa bajjajjaffe.
tomanyi lwaki Lubaale akuzayo ku lubereberye n'oteeka mu bibbo bye bya Lubaale waafu ez'ebituli nusu 5 nusu 1 sente ze bakozesanga ezagattanga amawanga 3 East African Community baali basuubuzi sente zaabunanga amawanga gonna okitegedde mu byensuubuligana lwaki bakuzayo ku sente yaabwe era bwe boyagala sente empya omusawo wabakutera waafu zino mu nsawo za Lubaale agamba nti sente z'omulembe gwa mwenzi bawadde omuzzukulu ono muzze mu sente z'omulembe kwatudde kubanga zino sente zaali zammwe okitegedde Lubaale naddayo nakusaba embazzi eŋŋanda enkumbi eŋŋanda lwaki nti bw'oba oyagala okutereeza Lubaale tolina kusuula byaliwo ebyaliwo bye bikuwa entandikwa y'omulembe kati gw'otudde omunnyo bwe mba mwagala okufumba ebijjulo bya Lubaale okutuuka obulungi mwokye essubi ly'eggugu muggyemu evvu gwe gwabanga omunnyo gw'abajjajjaffe gwe beeyiiyiza bw'oba tosobodde gukola kubanga gusobola okuba gukusumbuwa okukola bw'oba tosobodde gukola bw'oba tosobodde kkiriza mu kyalubaale kye yakola nti ebijjulo byaffe tebigenda mu munnyo okitegedde bw'oba nga gw'okiganye ngera owulira okaluubirirwa wakiri mufume emmere nga teriimu munnyo bwe mumala okuggyako emmere y'emikolo gwe bw'oba oyagadde nga kyoyagadde weetere mu sowaani yo naye okitegedde embeera bw'etyo kakati gwe yabuzza ku mizizo egy'omunnyo ngikunnyonnyodde omunnyo gw'empeko gw'amayinja ne gye buli eno si kirungi kugenda ng'osaba omunnyo ekiro noga nti bampeeyo omunnyo baguyita vvu naye akati olw'okuba nti abantu bonna baakula muwawa oyinza otya okgenda ku dduka ng'ogenze eggula munnyo n'ogamba atunda edduka nti mpaayo evvu kakati ebintu byonna bikusobera ebintu byonna bya ngeri wabula akimanyi yakimanya akikola yakikola bw'oba ogenda oggula omunnyo ekiro weewale olwadde ozire nga temuli munnyo genda ogugula emisana omunnyo ekituufu si kirungi gwatula kiro okitegedde kubanga omunnyo tegukkirizibwa Lubaale yagugaana kale nno egyo gy'emizizo odi eno batugitegedde giddemu enfundanga nnyo osobola okugitegeera kubanga byetwogera bikulu nnyo byetwogera tetukoppa bikoppe tetubiyiiya buyiiya tetubijjabwa mulimu oli ayinza okugamba nti oyo alabika oba ebintu oba yabisomawa oba bijja mu butabo tetulina butabo wetubijja era ebya Lubaale tebikubwa mu butabo nolwekyo tetulina butabo wetusoma wabula kuno kumanya okukolerere emyaka emingi okusobola okukufuna nolwekyo si bikwate twogera byetwekakasa bwe nkugamba nti kino nja kikola mba nja kikola okitegedde kubanga ffe tukola Lubaale eyalemerera edda Lubaale yakulema mutambuza wano nawali nawanze bujja ne kugamba nti mpa emyezi 6 nga nkulina oba olina okugimpa bw'otagimpa era Lubaale mbasijja kumusobola kisinzira Lubaale alemeredde bbanga ki muvundu bbanga ki bajjajjabo baamusuulira ku mirembe emeka oyo Lubaale tusobola genda ku musawo nagandi ngenda muvumula mu lunaku lumu oyo Lubaale si bintu aba yanyiiga nga ne bw'omuwa ekintu ayongera kukuba mwongera kwetemaatemamu kale no kansubire nti otegedde bulungi ensonga zino weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.